Abatuuze ku kyalo Buzaama ekiri mu luka gw'Ekiyindi mu ggombolola y'e Najja mu disitulikiti y'e Buikwe balumbye Ronald Okoth gwe bateeberezza okusaddako Muna Stephen Tigawalana nga baagala bamwekolereko. Kyokka poliisi y'Ekiyindi ne Lugazi ne zimutaasa okutangira ebikolwa eby'okutwalira amateeka mu ngalo. Kino kiddiridde okusanga entaana empya yasimiddwa ku kijja emmanja y'omutuuze gwe balumiriza okusaddako omwana so nga tebamanyi muntu yenna yaziikiddwa mu bbanga lya mwaka mulamba nga kino kyekibaviiriddeko okukakasa nti yandibanga ye mwana yababulako wiikisi 2 emabega. Okoth yeewozezzaako nga bwe yayambiddwako abasamize okuziikula omulambo gw'omwana we yafa mu mwaka gwa 2012 n'aguziika mu ntaana empya olw'ebizibu by'ekisamize ebibadde musumbuwa ng'okuva omwana we lwe yafa abadde taddangamu kuzaala mwana mulala. Yaga nti yalina ebizibu ebyamukwata mu maka ge nga bimuwaliriza okyusa omufu oyo kumuzza mu kitundu ekikazi. Stephen Tigawalana ategeezezza nti muzzukulu we abadde yakava mu disitulikiti ya Mudaati era nga alumiriza Okoth okumusaddaaka. Omwana ono mugenyi kati waka yali amazeewo ennaku 6 yatambula mu butambuzi bw'ati kati neetandikirawo okunoonya n'abulira ddala kati nange bwe nagenze nensanga ebyo ebintu bye musanzeewo nga biri suspect gwe gamba tunoonyereza. Abatuuze basimye ebbali w'entaana enkadde nga tebalamu muntu yaziikibwa kyokka nga mu mpya balabemu ensobera ezibadde zivaamu era nga nekungulu kuliko ebyoya by'enkoko ekyongedde okubakakasa nti ye mwana gwe banoonya. Myaka 12 ali mu ddako asobola nnyo okensowera kakati ensowera zire zinyoko alo olutalo balinganga alo abatusimba obusumu yo babadde bakwirana amasasi nga bagamba mbu okuziikulayo. Poliisi ziganya abantu okuziikula entaana empya nga batya nti singa abantu basangamu omulambo gw'omwana abadde anoonyezebwa babadde bayinza okutwalira amateeka mu ngalo. Njagala ekintu kiri bakiziikule wali bakiteeke wali poliisi bategeeza nti okuziikula omulambo balina okusooka okufuna ekiwandiiko okuva mu kkooti kyokka bo kyebaganye era ne basinza poliisi amaanyi ne basikayo olubugo okukebera okulaba ekirimu. Ekibamaze enviiri ku mutwe kwe kuba nti mu lubugo tebasanzemu kintu kyonna okuggyako amagumba agabadde galaga nti omuntu oyo yaziikibwa ebbanga eriyise. Omusajja talina musango yasigudde omufu omukadde n'amuziika ate awalala tugenza okwetegereza nga kituufu simuli mufu mupya wazira mukadde. Tigawalana bw'abuuzidde obugoye omwana we bwe yabula ayambadde n'abulira apoliisi obugoye obwo nga wano poliisi wekizuulidde nti yandibanga ye mwana amaze sabbiiti 2 ku poliisi y'e Lugazi. Kati abantu babadde balowooza nti yatta omwana oli era yabadde ayongerawo n'amaanyi. Tigawalana agenze ku poliisi e Lugazi n'akasa nti kituufu oyo ye muzzukulu gw'abadde anoonya. Akulira bambega ba poliisi e Lugazi Henry Ayibale avumiridde abatuuze abadde baagala okutwalira amateeka mu ngalo nga tebanoonyeza kimala. Ate yakola ku nsonga z'abaana n'amaka ku poliisi e Lugazi AIP Teireitu Michael akakasizza nti omwana ono bamaze naye wiiki 2 nga tebalabanga muntu yenna amunoonya era ng'ensonga zigenze okuggwa nga Tigawalana poliisi emuguddeko omusango ogw'okukuma mu bantu omuliro n'emuggalira. Mukasa Kivumbi yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV. Kakati omwana gyali oli gwanoonya kakati abantu twekolemu omulimu tuziiko n'omuntu.